Omwendo gw'abaana abalina ekizibu kuwongo gulinnye buli olukya ng'okusinziira ku bakugu ku ndwadde zino bagamba nti ebimu ku bireetedde embeera eno kye ky'abavubuka okukozesa ebiragalalagala mu butagenda mu malwaliro nga bakyali mbuto okumanya embeera y'abaana be basitudde. Dr. Madina Asfazio ng'ono mukugu ku ndwadde y'emitwe naddala mu baana ng'era yalabirira abaana abakosefu mu ddwaliro e Butabika agamba nti omwana bw'abeera n'obulwadde buno tekyetaagisa kumulekerera balina okubalaga omukwano ng'abaana abalala. We have around 32 patients, of which half of them are unknowns brought by police. Some have been dumped, but we take a holistic care. The psychological part, the physical, the mental, the social. So in the social aspect of it, we work hand in hand with the relatives. We do involve them as in seeing how best we can. Florence Baguma omukugu mu bulwadde bw'omutwe ategeezezza nti ebimu ku biviiriddeko abaana bano okuzaalibwa n'obuzibu bino ebiseera ebisinga bamaama tebeetanira malwaliro nga bali mbuto bw'atyo n'asaba abakyala okwanguwa okugenda mu malwaliro bakeberebwe bwe babeera bafunye embuto kubanga oluusi abaana obulwadde babufuna bakyali mu lubuto. Emirundi egisinga abaana bwe balwala emitwe babaleka eyo ne babasibira mu mubuumuzi ne bateekawa tebafaayo okunoonya eddwaliro tibabayambe nga bukyali nga tekinaba kuyitirira. Kakati nao walala mudistri sendala waluo units za Okujjanjaba Bw’omutwe. Baso ulo kutuki lidewe. Hile mane walikuwa wa sindika wana Butabika. Wanakulire dwaliro lya Butabika Hospital, Dr. Nako agamye nti abaana abamu tebafaayo nnyo ku bulwadde bwa bwongo bw'atyo n'asaba Kabaka wa Buganda asiima abakwatireko mu kulwanyisa obulwadde buno nga bwakoze ku ndwadde endala omuli Kenenya, Nalubiri ne COVID-19 nga bayita mu misinde gya Kabaka ne mu nteekateeka endala. Mu mbeera eno abavubuka ba Buganda okuva mu ggombolola ya Nakawa nga bakulembeddwamu na Lulungi wa Kyaddondo Sidney Nabulya basazeewo okudduukirira abaana bano n'ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo omuli ebyokulya n'ekigendererwa eky'okubazzaamu essuubi wamu n'okubalaga omukwano. Nkowoola buli muzira kiseeyo buli bitongole eby'amaanyi buli alina ku ssente mujje mudduukirire ku bano abaana kubanga bano abaana gye mitendera gye tuyitamu okuba abanene be tuli kati era nneebaza nnyo abakulira eddwaliro lino erya Butabika nsaba ne Mukama atuddizeewo era abaddizeewo okuuma abaana bano nga basanyufu. Akulira abakyala ba Mothers Union mu Buganda Josephine